Mukulika yo mukuhumulamu. Katuwe yongere yone programu ya fe. Ndowozo ina choize ku aisikeni. Era tosigadde chechimu. Olwa lero, mukanyumiro kafaka fashion tips, tukulete ebintu bisatu. Ekisooka, tukuyigirize engeri gye weekuumira ku mutindo ng'oli waka. Engeri saluuni gye zitakola. Abakyala, muyige engeri gye basiba ekitambaala ku mutwe. Omukyala ono, atuyigirize engeri gye basiba ebitambaala eby'enjawulo. Weetegereze nnyo, ate oyige. Tuvudde ku oyo, abakyala abasiibe tetubeera bidde. Namwe muyige engeri gye basibamu veyiro ku mutwe. To find a way to wear my African head wraps with my African dresses. Sooka omwetegereze. Ate nkimanyi, waliwo abatamanyi kukeesiba. Naye muyige.
webale kwe kumira kubukede TV. Nokulaba programu chifansa lida. Akanyumero kano mwana wa tata. Wete gereze bulunji. Ate wekanye. Omutendera ogusooka funa akagoye nga ka sentimita zingana mu buwanvu nga ka mita abiri mu bukiika. Omutendera ogwokubiri akagoye kafunyemu emirundi ebiri kenkane. Omutendera ogwokusatu teeka mu amavuunya nga bw'ogagolola. Omutendera ogwokuna funa bulastika nga mita abiri. Omutendera ogwokutaano buteekeko nga bwakola omale obutungireko n'empiso. Omutendera ogw'omukaaga bw'omala okutunga kafuule nga bw'olabaawo. Kansuubira oyina ky'oyizeemu. Kyangu okukolera awaka, tekikwetaagisa kugenda ku dduuka mu kiseera kino ekya coronavirus. Mwebale kulaba programu chifansa lida. Katukusibule ne chifananyi ky'olunaku. Nga gwe alina by'otakozesa waka nga socks n'ebirala. Wetegereze. Mweraba.